bwebabiyita onoonyaamu migaso gyansi onoonyaamu migaso gyaki onoonyaamu migaso gyansi ekigambo kino mutera okukiwulira mu bakazi abasajja oba baagala ki ne bw'omunaaza ebigere era akola atya era awasa kati okunaaza kw'ebigere kuba kwa nsonga ki kwanje era ng'osubire wa Allah empeera z'okunaaza omwami ebigere naye lwawasa ebigambo byonna bwobyogera kyala omuyangana kati seeka kisajja muzibu oyo nze gwolaba mbadde n'okumubika mubika ekiro nga nzuukuka nendaba nga yeebikudde ne mubika bino byonna mumenyekera ki mu byonna byenkoza nsasudde mukuwasa byonna byenkoza obadde okolera ki mwannyinazi mukolerera ki obwenyini bw'ensonga mukolera ki ddala emirimu gye mukola kubanga obufumbo buno bwe mulaba ibaadi obufumbo buno buki ibaada naye omuntu tayinza kusanga mu maaso ga Allah mpeera zakwoza saati mpeera zakuzigolola mpeera zakufumba mpeera tosobola weze niya zemugenderaku zetukolerako emirimu tosobola man kana yuridu lajila taajalna lahu fiha ma nasha liman nurid bw'obanga olina byobala mu maka mu bufumbo allah ajja bikutuukiririzanga bw'obyagala naye waman arada al akhira wasaa laha sayaha niye omuntu senga mu byakola ng'abala mu nkomerero era n'atambula entambula ng'eneemufunisa enkomerero ennungi faulaika kana sayuhum mashkura suratu lisra kullan numiddu haula wa haula min ata'i rabbik wama kana ata'u rabbika mahdhura ayina byobala hasbi llah niman wakil oba obala ki kati emirimu gyaffe ne bwolaba tusange wa allah subhanahu wataala nga tusanzeeyo birala lwabutaba na ikhlas one bino nno byenjogera mu bakyala bitambuza bigere wadde eri mu basajja naffe byatulyaliya dda naye neewammwe omanye mu bitendo by'abakyala diafu lqulub mu bitendo by'abakyala emitima gyabwe minafu masakini emitima gy'abakyala miki minafu allah bwe yagitonda laisa aiban naye bwe babeeranga bino bikosa abasajja hasbuna llah nimal wakil kati ate olwa abakyala so waman wajada ghairu dhalika nasikana eri allah ebitali ebyo ebitali birungi bigenda kuba byafiira mutaba emitima tegikenenulikika kubeera nga gwe ebyo byokola obinoonyaamu allah akusiime nabyo era akuwa empeera mubyo emitima tegirwanyisibwa byonoonekera muriya oba mukazi kyatayagala kumulaba mu byakoze jilbabu gyoyambala otuula mu banno ngaamatu otudde naye ngaamatu gayimiridde lwakuba tegasobola kulabika naye owuliriza bagamba ki kazi ayambadde olugoye olwolaba olwo lwa bbeeyi masakini naye nga yavudde ewaka nga byebimuli ku bwongo bagenda kugamba ki bakulabe
bakuulire byonna byemukolera abaami okusukka riya ne sumua hasbuna llah nimal wakil kujjakoyo allah gwabasaasi nebifa iradatukunna biamalikunna dduniya ebibalo byammwe bingi bibala mufunira wa munsi ebibalo byabantu wano twogeraganya n'abakazi ebibalo byammwe bibala nnyo mufunira wa munsi mu byonna byemukola allah ajja kututuukiririza byonna byetubala wa man kanat hijratuhu lidunya aina byabala nga abala byawano ku nsi yusibuha era allah byakola atya byajja omutuukiririza aw imra'atun yankihuha fahijratuhu ila mahajara ilaihi omulimu gwo allah ajja gujajinga okusinziira ku ekyo kyogukolerako omulimu gwo allah agenda gujajingira akusasule okusinziira ku ekyo kyogukolerako namba 5 eri ebaddemu nnya tugijjemu adamu l ikhlas netugijjamu arriya netugijjamu assumua netugijjamu iradatuna bi amalina thawaba dduniya okwagala kwaffe okugoba kwaffe mu byetukola nga tubinoonwamu ensasula ey'oku nsi wano wetukola tutya wetuli namba 5 shiddatul ghafla obulagajjavu obw'ekika ekyawaggulu bukola kinyini bwo mwana wattu bumulemesa okukola nakomekereza nga byeyandikoze tabikoze sirwakuba tabimanyi omukazi oyo gwolaba sirwakuba tabisobola abimanyi bulungi nobisobola abisobola naye mulagajjavu yensonga lwaki takoze kati allah akuwa ebiriwa byotakoze mulembe guno allah atusaasire gukyukemu naye tife bamaama baffe basaalanga talawuya eyaawa gwe maama we yasaalanga talaweho mu nsongereko oba wantu naawezaawo 10 allah asaasire sauda namatovu nti sauda namatovu yasaalanga talawuya mulamanzaani allah amusaasire amusonyiwe owuwo musongeko owanike omukono tuwezeewo wano 10 ozisangamu basajja ez'omuzanyo ezo wazisangangamu basajja mpaka n'olwaleero fetwazisaaliranga nga tuli bato bwe tusibe enkoligo basajja bakulu basituuka ku misaalo n'emisaalo nga tubasibyeko ebikwanso naye nga mwebali basajja batye naye nga erimu bakazi ntu gyebali n'olwaleero n'olwaleero abakyala abasaala mu ramadaani wetwolekera abasaala tarawehe nabo era okyabalaba balwe ku ngalo mbu muba mukolaki mbimanyi tombuulira mbimanyi buwongera muteekateeka futaali bwe mumala okumuteekateeka nemugabula bwe mumala omugabula mu kifo kyogenda nammwe musaale ebintu tebigwana kusula saagala kusuza bintu byebaliiddemu bino nga sibyozezza birabika bubi nga mubeera mu bintu mwoza bintu eri abantu bali mu qiyamu llaili bali mu qiyamu ramadaani n'obasaasira kati bano bali biri bitonde byo allah ebitonda ki banan obulagajjavu buno bwaki allah yagamba nti mulina kuvuganya suratu lahzab ina almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat
والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصائمين والصائمات الله يريتانغا باغري بيري مبسجة نمبتي مبسجة نمبتيال اتتكيزا متيكو كفوغاني زوامو نابتي نابتي مكولاتي مكولا عبادات متيكو كفوغاني زوامو نابتي مكولا عبادات نيا وكازي ووريرامو omukazi nabera ne dini bwafumbirwa yebere dini enkyali na jamada enkyali na pita ruliali na gundi mugano kuno gwaki ai dini kumukazi si nsonga nnyo gwate gwa batagenda komola ebigambo ebyewunyisa wabahi nga tebiri mumu gwani yagantifa abasajja kitufuula abasiraamu kutukomola ani yakugamba Kuna biladala gokufaa yoku swale tano. Echo chigwana nyaba sajja echo. Chigwana nyaba sajja echo. Bule ibada. Muna manga chigwana nyokola haba sajja. Na imu ganda wagimanyi razi. Mukakase. Jemula gajalira wali haba chara. Nga mbutufu na wunebuba msajja. Omwe goma nogati mcharo na afayo kudini. Ne babalibwa ku ngatto. Babalibwa ku ki? Babalibwa ku ngalo. Weewale bw'oba olina ky'oyagala okusanga mu maaso ga Allah nga waliyo bye wakola. Okubeera mawani wajada khayran falyahmidillah oteekwa okugoba obulagajjavu mu mutima gwo. Mwekyemu obulagajjavu. Omutawana gwonna guvuddeawo. Abakazi sente zaabwe zikola ki zaakikazi uwaye zikola ki zaakikazi kikazi na kibeera kitya ebirwa ngoye simaitwala tugende niye abakyala abakyala kuzema nunubuwa engeri gye baalulunkaniranga okusaddaaka n'okukola obulungi nga ne bw'aba talinanga ajjako obukomo bwe Bilali yayingiranga mbakyala nakwata bwati esukaye fayajalna yataswaddaqna bikhalkhalihinna nebo kyabanga kimwetagisa nga talina nebo kyabanga kimwetagisa kujjako bikomo byakumaguru byakumikono aleme kubeeranga omukisa ogutagusubiddwa mata tataswaddaqin osaddaakaddi abakyala abaasaddaakanga emmere nga talina ssente naye nga kala amogola ku mmere eyawaka mu ngeri yatagenda kukosa baawaki baawaka nabeera ng'asaddaasa eyo lwaki tubeera avuganya lwaki tubeera alulunkanira ebikugasa lwaki Toina ibada ziwenyumiririza. Aisha agamba nti mukyala nafumba ne Zainab oyo. Nga mulina kakadubudubu. Nafumba ne Zainab oyo. Nga mulina kakaki. Akadubudubu. Zainab yalina obuzibu. Naye agamba nti mukyala oyo yali nayina tulul yad. Yali mukyala muyitiribu wakola kutya wakusaddaaka nakati yali tagobeka nokwataka nokola kutya nokusaddaaka gwe kiki omuntu kyayinza okwogerako tyoli mujjumbize ku kyo oba oli awo okira omukyala omulala وَبُلَ وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ
wakana amruhu furta. Abantu wala gajjala kumateka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nobasanga nga bajjumbira wallahi bolaba gafula ya bakazi. Mukirize bino tubyogere, nze sikyabatya kubate mwira kimugenda kunkola nte babalimba. Sikyabatya bakazi mmwe kubate mwira kimugenda kunkola. Otunulira abantu nga abantu bagenze okuziika, nolaba ng'abakyala bayitirivu, abasajja bayitirivu, eswala y'okusaalira omuku n'etuuka, nolaba layini bbiri z'abakazi basigala betulidde mu butebe, bonna bali mu nsonga. Mashallah, ebyo nabimanyira dda mu masomero, bawala bamwe babeera mu kwekweka, tukobagana nabo misinde basaali, tubimanyi. Mwafuna ensonga mwamala, alhamdulillah. Tebalina wuzu abasajja bajijjawo wuzu. Babasajja wuzu bajijjawo. Naye nga subhanallah, kibala gajjalira ate bajjumbize bakuziika abo bwolaba. Naye kibala gajjalira okusaalira omufu, omubaka yakiragako kiraat, yakiragako empeera eyenkanaakana olusozi olulamba. Nibo tebeetaavu, balina excuse zaabwe ezeewuunyise ziri fake. Kasita babeerawo abakyala ghafula ejja basisinkanya mu maaso ga Allah nga temulina. Abakyala mujjumbira emikolo, mashaallah. Ne munnange osanga batu bannange swala mukazi yasize ambiwe atya mbu bwanamuyisa akama amazzi ettaabu egudde kati basigala mu butebe batudde. Abantu bwe basaala ate buli wiikendi abeera ku mukolo zukuli laasiri magaribi neisha omwo okuviira ddala ku bagole okutuuka ku baana ababagoberera okutuuka ku babeera mu butebe. Munyumira nnyo emikolo, mashaallah, mwebale. Ghafula bulagajja buteriyo nsonga ndala ambi akulemesa okusaala muleke. Saba Allah akijulire mu muzikiti muno nti kikugambye ambi gwe muyita make up akulemesa okusaala eswala ne bwebeegi muleke. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man taraka salatan wahida mutaammida, omuntu yenna senga ayitibwako eswala emu ey'obwetteeka mu bugenderevu, otudde mu katebe ku mbaga bannange baazinye abagenda okusaala mugende musaalire wali otemya obukowekowe obuli artificial. Ombaka yagamba sallallahu alaihi wasallam yagati faka annama wutira ahaluhu wa maluhu, omuntu oyo asobiddwa eswaleji mu bugenderevu yagati omuntu afiiriddwa abantu be bonna n'emaali ye yonna ali yadde yaddeko kusinga ono. Man taraka salatan wahida mutaammida faka annama wutira ahaluhu wa maluhu. Omukazi talina nsonga okumuyita akasula nobasanga yavudde mu nsonga ezo zowulya boogera yazivuddemu kati nendowooza njakusaala nkya amaze ennaku musanvu tasaala. Naku mmeka takola atya? Tasaala. Atukudde naye akukakasa nti akyalinayo eswala endala zatagenda kusaala deliberately mubugenderevu. Wallahi teriyo kigenda basisinkanya wa Allah nga byemusanzeeyo si birungi.
nga obugayaavu, ngobuki ngobugayaavu. Namba meka eyo tujiveeko bagenda balesewana ebibuuzo biyitirivu Sheikh Habibu agenda kwanukula ebibuuzo bino. Namba mukaaga banyinaze, buli yenna alina akalimu kaakola, buli yenna alina akalimu kaakola mbulimu obutuufu, ng'olinayo akalimu ko kookola mbulimu obutuufu, osaalayo esolayo, weebikkirirako, oletayo kwazikaali zokola, tutwala tugende. Buli yenna alinayo akalimu kaakola mbulimu obuyinza okubeera obutuufu, mwegendereze nnyo mu butwilatul amaalu. Waliyo ekigambo kye bayita mu butilaatu al amaal, ebintu ebijja oluvannyuma lw'okukola omulimu ate ne bifuuka ensonga Allah n'asala mu biri bye wakoze. Ne mu kino nno njagala ku kimu kyokka, mu bino njagala mu kitya bingi. Salim bin Eid al Hilal yakuŋŋaanya ensonga 12, 23, 26 twazisomesaako mu seriz ez'enjawulo ku Salamu TV okwo mu butilatu l amal. Naye ensonga gye nsinga okweraliikirirako mmwe mulembe guno bagiyita wa muraatun, n'omukyala nashazat an zawjiha, eyeewaggula ku mwami we hatta tarjia ila taatihi, mpaka lwalidda mu bugonvu eri omwami we. Mpaka yakyogera hadithi eyo naga nti thalathun au thalathatu, abantu bangeri mmeka satu, la tujawizu salatahunna adhanahunna, la tujawizu salatahum adhanahum, eswala zaabwe tezibuuka matu gaabwe kugenda wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muzo mwe muli omukyala eyeewaggula ku mwami we mpaka lwalidda mu bugonvu eri omwami we. Abakazi b'ennaku zino akati abasajja twabavaako, mumaleeyo basajja twabavaako, bakola bye baagala, masha Allah. Mwadda kuki? Nsaala swala zange, nziku Allah wange, nsaala swala zange na kusiiba kwange. Mwabavaako masaakini ate mwasigala mu maka gaabwe abamu, mwabavaako naye ate mwasigala abamu mu maka gaabwe, mwe mutawulirira, mwe mutagambibwako, mukola byemwagala. Ekyo kimu ekizibu kyavaawa yawasa tombuulira. Ensonga zammwe muzirina, mwe mumanyi. Naye oli mu maka ge, gogamba oli ku swala zo, era olaba nga oli seefu. Naye kukakasa okujjako nga Muhammadi alimba, wahashahu tekisoboka kulimba, ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, byayogera buba bubaka kuva waani, tayinza kulimba. Abalala wadduka mu maka g'omusajja n'ofuna obuzigo buno obubasaasaanidde, omusajja teyakuta tewamweyambulula wabula oli eyo oli muswalazo. Abalala boolekedde bali mulaaya basibulira ku airport, taata sula nze ngenze tonnoonya doli eyo, obasanga bafuluma mu tishati ne busikati, olowooza bawala bakazi bakulu bakubutuse mu bufumbo bali eyo bali muswala. Allahu akbar walillahi, simanyi oba tugenda kusanga ewa Allah akantu.
Binoreba gamba. Wiki eno mchara ya kubidaka simu. Mbimanyi ya kubidaka sinagatiseka. Ha. Oba kozentia. Chichi obadechi. Emiyake enasiri wa msajja. Yakuta nedda. Wamwe yambula nedda. Omina mwe habana. Bameka. Sheke banji. Nga bameka. Mwenda seka. Nemoganti daye wo musajja. Ngati sagala wadomola bako. Na yama se miyaka ameka. E na tebalina chi. Tebalina ye. Nemoganti mwanyi naze. Ndose vyoro wali tubiveko. E itha gendo kwa te kubo. Omami omusabako te. Baba gani. Kozesa kadi joli no mwe yambulule. Tase swalazo, tase ibada zo. Miaka ena. Toma nye ibada zo. Kuda owe wa Allah jeziri. Obata zikola zitia. Jeziri. Mamu che you know yo. Namuri ya konga ganti. Aba kazi aba mwalike bifundi kwa bina. Bisatu, bibiri, bina. No genda waguru. Yave wa Umaru teyamuta wa dokumwe yambulula. Nade wabwe namara wo mwezi omwaka awo Isa najja nagati olikuchi nagatugende ne bagenda bongera ku kya Umaru ne wa Umaru tiyatebenkererayo yafumba emyaka emeka ebiri era nayo naddukayo naberawo tebamutadde teyambuludde namara awo yebulizabulizawo emyaka gye esatu habibu najakutuwe chichi olikuchi Mwachi sikuwasa. Mpobu siko nsonga. Olika. Okudu nika. Olika bifundi kwa obebi tutuwa biobu fumbo bisatu. Olia utoma nyichichoni. Banyi nazi. Walia bituwa biono onemiri. Eswala zino se mugamba. Timwe kuteko. Zani mwela likirifu kuhadithu mbaka jiyaganti latu addi lmaruata haka rabbiha hata tuaddi ya haka zaujiha. Omchala tali sobola. Kutukirizebio Allah biyamufunana wakatiwe ne Allah. Mbaka luwari tukirizebio Allah biyamufunana wakatiwe ne ba. Kati hatimu wa munga amba. Kwa sika kabibu nsebi ya ni wakutekera. Buma gamba atinedda. Feka tufuwe kuchino. Alla ya ganti omchala tagenda kutukiriza. Hanifa bitegere. Kwa ya karagendo bibuze seka. Omchala tali tukiriza. Allah biya mfunana wakatiwe ne Allah. Mpaka luwari tukirize bili wakatiwe. Allah biya mfunana wakatiwe ne ba. Kati hatimu wa munga amba. Mwesira. Mwari ziza nyoku Allah. Abami temwagala kumanya. Atenga bulina bubu. Kati ya chitufu chechi. Echo chakumeka. Tugende kuchisemba yo. Witri ahla. Tugende kuchisemba yo. Banyina ze. Tugende kusanga. Abali sinka nebitali biruji masoga Allah teba ninyangu kujako kwenye nya. Al-mukadha. Baina Allah. Baina yada illa. Wal-mukasa. Okusa suligana. Okusa suligana masoga Allah. Are we safe? Echika mumba kachia ganti ataderuna manil muflis. Muma nyata inakantu. Nema mganti Allahu wa rasuluhu a'lam. Nema ganti muflis. Man yaati yawma al-qiyama bisolatihi. Wasiyamihi. Nemi nala. Nema ganti wa yaati wa kadi zalama hadha. Wa shatama hadha. Wa akala mala hadha. Nevi faraga na kumwe vitu. Mumanyaba tayina kantu.
bebantu abateeka essira ku ibadat naye nga tebafuddeeyo kwewala hukuku nnaasi ebyo Allah byabavunaana ebiri wakati waabwe n'abantu bavuma bakolima bageya balina olugambo balyazaamaanya bawaayiriza balimba kulimba nno kuyinza okubeera nga tekuli ku bantu alimbe bibye ojje yauma alqiyama maaso ga Allah neswalazo netulituliyo ofubye masha Allah kwaba abatalina kakula mufubye naye ate tetufuddeyo kwewala birya bigenda kulya bino byetukola olulimi lwakulema okukuuma mwannyinaze oyogera ku buli muntu mahabba wadabba Allah akuleeta yauma alqiyama nga buli gwe wayogerako asimbye layini ng'oteekwa mumusasula nga batema swala bwe bakola batya batema ku saddaaka bwe bakola batya batema batema bwe babawa okakasa oliseeko osigazaawo musigazaawo Allah yagaana okugeya naye kano tekalekeka maama lamula wallahi hadhihi umurun nsonga abantu zebalabanga ez'okusaaga naye nga zezigenda otutuusa mu maaso ga Allah ng'oweddeko nga tosigazza kalimu naaka ate nga abakubanja bakyakola batya bakyalya tunuulire hadithi gyeggwera فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى الذي عليه أبيروجي بيودو نينغا بيوكولا كوبولوم باكاجي تبانا كولا باتيا باتيا ريو تبانا غواو لينغا بوغنا نوكونا ني تولي تولي اندالا أخذ من سيئاتهم إلا تبي ودي باكا تبانا بسغدو يسا تيتي كاروبي ديال غاتي ناغني نايو بوينزي بوانغي وانو بساتو bamuteekeko nze kasitampe wuka eno nja kuba sikyamubanja ate namula gwe bakole batya tenange nina ekinkaluubiridde wano nina omusajja namuli azaamaanyi etaano gye bagiteeke ku ye lengera bwe bakwongerako naye nyo ddala bino sikuli azaamaanyi bano abantu wabogerako ebitali bituufu bano abantu wabageya bano abantu watambuza ebigambo wakati waabwe n'obaawula lwe lugambo amaka g'abantu wagoonoona bwe baamala okukwera nti goonoonese omukyala n'abundabunda ng'abundabunda lwakuba gwe abaana be ne bayita mu binene n'ebitono olwakuba gwe ensonga zo wayogera ebigambo ku ye natuka okubeera ng'omwami wo mugati nviira n'abaana bo Allah tayinza butakusasula tasobola mujja kusanga ewa Allah ebinene nga temwabirowooza waman wajada ghayru dhalik otadde essira ku ibadaati endala naye weegendereza abantu bano obutabakosa obeegendereza olwaleero omuntu ayogera ku muntu n'amutambuza mu nsi yonna ensi yonna neetambula ng'eyogera ku muntu gwe wayogeddeko naye nga wamwogeddeko zuluman ombaka yatusalira amagezi n'agati man kanat indahu mazlama alina obulyazi amaanya bwakola ku muntu yandi bweyambuludde leero noba sente z'omusajja n'atuuka n'okubeera nga takyatereka sente waka nali muddalasa awusamuweyawekawo empe musajja yajja n'omukazi n'awandika akapapula nga bulo bwemuwandisiga nti seeka kiramulwa kitya omukazi okunziba omukazi sente ne bwenzikweka wazibba
sicha sowala kuleta wadaka senta waka nga musoma hadithi tampa chimara ati ntora oba wakasomola meka wakasomola meka yo hadithi je wesembesa wajetegereza barona ye mugagga nga Abu Sufiani Baro na ye mugagga nga Abu Sufiani gwe wesembesa oli nabbi yamukiriza agenda asomole ajeko neche yajanga kote kyali nga felt era Abu Sufiani ti yalabi wakuma sugamba kangagati sente zange zibula nawe omubaka yakuwa green light gwe green light yajikuwani era nowuwo teyemulukunyako era naye bwe zibula tategeera nti zaabuze olabanga bikwatagana wandisigazza nno obunaku bwo wandisigazza obunaku bwo tewetikka ono kakompulayininga si mumativu oyinza okusanga nga yeesimbye naawe mu maaso ga Allah nga bakubalira millions naye nga watwalanga mutwalo mitwalo ebiri waman wajada ghayru dhalik ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha wasi waman wajada ghayru dhalika fala yalumanna illa nafsahu eyo gye bifiira wandibadde mugezi ne weerwanako ya ayuha allazina amanu alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idha ihtadaytum ila allahi marji'ukum jamia fayunabbi'ukum bima kuntum abafaayo bafeeyo atafaayo muveeko weveeko nga gwe ila allahi marji'ukum jamia mwenna mugenda kuddizibwa eri allah subhanahu wataala fayunabbi'ukum bima kuntum tamalun omusomo ogwo gulina ebibuzeeko naye tetusobola kusukkaawo ensonga ezo musanvu genda ozegendereze allah akugase nazo nanga angase nazo sheikh habib assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wabarak ibada sheikha omusomo gwasomeseza sababu atekye mumantawoluzi mutabo tukutwala kagendeni mutwala obulungi obirimu era ateeka mbantu abagezaako okuteeka mu nkola kati kaseera ka bibuuzo ebibuuzo bingi ne tugenda bifunzafunza ekisooka nzikirizibwa okusaba mu luganda nga ndi mu swala ekyo kyanukule waliwo baseeka bakikubiriza okusa mu luganda ngaoli muki wabulanze si kyenkubiriza nzenkubiriza kuyiga kusoma waliwo zibaita adiyatun jamia eddwa ezikolaki ezibuna gamba ngeddwa rabbana atina fi duniya hasana eyo edduwa muntu bagisoma aba talina kirungi kyakunsi kyaleseyo ne ku nkomeero okujjako omuntu alemereddwa waliwo omuntu ng'alemereddwa okukolaki naddala oluusi abasiraamu kanga bakadde nukta nezimulema okwatula oyo tusobola okumukkiriza naye abasobola okusoma tubakkiriza bakole ki basome insha allahu taala taalikan basir banyinaze ekibuuzo kino kyemubuuzizza kitambula nnyo mu uganda muno kyekimu ku bibuuzo ebitambula ensangi zino mu uganda era abawalimu bammwe bakibasomesa nga babagamba nti musome mu luganda ndowooza waggulu mu kufaayo okulumirwa okusaba kwammwe naye nze wala ilimu inda allah tekiribeeramu ebyo byenzikiriza eswala okuva ku takbiratul ihiram okutuuka ku taslimu
Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Chemanyi ntie swaleyo ebera mu lulimi luwalabu. Ejo chekola ntia. Toyogera mu luzungu lwo luleke, olunyankole lwo luleke, oluganda lwo luleke, eswale ebera mu lulimi luti. Okuva ku takbira okutuuka ku ki? Wassalamu ekyo kimu. Ekyokubiri. Eswala ebikolwa byamu birina weights ez'enjawulo. Naye mu bintu ebiyinza okubeera nga byakaluubiridde omuntu ne bitufundawaliza, okusaba tekuliimu. Omanyi limaadha? Okusoma okusaba tekiri mu byabwateeka mu swala. Oli bw'aba asabiddemu alhamdulillah, bw'aba tasabiddeemu eswala ye entuufu ddala. Bw'aba agisadde mu nsaala nti entuufu. Ekyo nakyo kitegedde. Ekyokusatu, senga kwali kulumirwa, senga kwandibadde kulumirwa okwesimbu mu bikwatagana n'eswala, abantu bandisoose kubagondeza ebikwatagana mu swala ebyobwetteeka ebibalemerera. Ng'omuntu okumubuuza nti tashahudi ennemye okusoma mu Luwarabu, ngisome mu Luganda, yabuwaze yabwatteeka. Ebbanga oli lyamalanga tannaleeta fatwa ng'ekiri mu swala kyabuwaze omuntu ateekwa kisoma, nga tannakita nti omuntu waba akiremereddwa mu Luwarabu akisome mu Luganda, taleeta kitali kyabuwaze kukita mbu ate akisome mu Luganda. Simanyi oba otegera my argument. Nga tonnatatta tashahudi attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibatu assalamu ala nabiyi wa rahmatullahi wa barakatu, ebyo byabuwaze era bikaluubirira abantu mu swala. Naam, naye omuntu bw'aba ayagala kugonza asooka ate bino, wala yaqulu bidhalika ahadun, simulabanga yatabatashahudi bwebeganye mu Luwarabu gisome muluganda. Alfatiha ey'obuwaze ng'omuntu tannata alfatiha nti gamba walemereddwa, gamba nti amatendo amalungi ga Allah musaasize nnyo w'ebitonde era omusaasize nnyo ku nnaku w'enkomerero, omufuzi w'olunaku lw'enkomerero. Bagibayigirize mu Luganda olinga tannawaffatu weeyo. Nze sirikkiriziganya muntu nti ate ekitali kyabwatteeka ate akiweeko fatuwa nti kyo kikolebwe mu nnimi lulala. Simanyi tegeereke. Ekisembayo bannyinaze, omuntu akulowoozesa nti okusaba okwanukulwa kuli mu swala mukka, si kituufu. Si kituufu. Bino ebifo byemwakola okusabirako mu swala ebiriko obujulizi obwanukulwako, waliyo ebitundu ebirala nga tebiri mu swala, nga tebisosola lulimi, nga teriiyo yali akufunda waliza mu byo, naye teriiyo abyogerako. Olemeddwa okusaba mu Luwarabu kyoyagala okusaba, genda ne wallahi shaitaani mbi, shaitaani erujabula banki mbi. Omuntu nga tannasaala swala waliwo ekifo omubaka yagamba nti adduaau la yurad ma baina al adhani wal iqama, okusaba kw'omuntu tekuddizibwayo okwo kwasabye wakati w'okwaziina n'okukima ki, n'okukima eswala. Abantu bakulekawo ne batasabirawo, baziina ku saawa musanvu ne bakima ku saawa musanvu n'ekitundu, oba ku saawa musanvu n'eddakiika 15, wano ng'omuntu awulira naye n'atafaayo mu ddakiika ezo 15 teziri mu kakwakulizo ka lulimi. Sabira mu lulimi lwonna lw'okola otya? Naye shaitaani tekkiriza muntu kusabirawo, n'omuwalimu tasobola kugamba abantu nti musabirawo, wabula ate oluvannyuma lw'okutoola salaamu n'obasanga nga bawanise emikono, allahumma atina salaamata salaamu rabbana atina fi dduniya hasana, kiri ekifo sitakusabira nawe.
ekisabirwamu wakirese mabega naye zoka yalira ku kino ekitasabirwamu ddala obwesimbu bw'abantu buliriddawo lwaki tetusabira wali awatali nsonga waliwo na assurance gyolina wali ku sujudi yesemu assurance gyolina wa wano wabaina adhan wal iqama ombaka yagamba sallallahu alaihi wasallam baamubuuzati ayu duau asma duwaki esinga okwanukulwa allah n'okuwulirwa allah nagati jawfu llail eduwa y'amatumbi ki matumba ebiddu kiro malya gaddaako tatajafa junubuhum ani lmadaji yaduuna rabbahum khaufan watamaa basaba ekiro allah byebalulunkalira abawe n'ebyo byebaagala allah bataase naye omuntu talina fatuwegatagenda osabire wali allah yanukulirawo muli musola mukayana tugikyusa olulimi bino biti wallahi tukyalwanagana nammwe kusaala nakuyiga swala kati omuntu avuddeyo nagati naye mulaba mutya mugikyuse muzize mu luganda obadde oyagala kusoma za mu luzungu si bwesimbu obwe sibuyita bwesimbu muyirimu okujjako ngaoyagala kuleeta kapya naye obupya allah asaasire bakadde baffe tebabukkiriza teriyo bupya byemugenda kuleeta amasala galabirwalabirwaddwa abawalimu naye tegabasomerwa kubanga ga bulabi ntegerekese so bwobuuza nze nkugamba nti bwobanga oyina edduwa ngaogimanyi mu luwarabu duwakizi oyagala eyakulemya okuyiga mu luwarabu oyagala kusabira bazadde rabbi gfirli waliwalidayya waruhamuhuma kama rabbayani sagira kyakulemya okukwata oli mwesimbu gwe ddala oyagala kusaba ki allah oyagala kusaba baana rabbi habuli min assalihin kyakulema okukwata oyagala kusabira mukyala oba mwami mulungi rabbana habulana min azwajina wadhuriyatina kurata ayun wajaalna lilmuttaqina imama kyakulema okukwata oyagala bya luganda Naam. Sheka wemba ba imamu wabanga asala eswala tugeze nga ya sunna omwana emyaka wina musala maso kite swala ayi aqulu wal ilmu inda allah omwana omuto tasala muswala omwana omuto bayita maso takosa swala yaki sala nga bwazanyawo bwavunama bwavuga embalasi nebwajja ku mugongo gwo bwati neyeweeka nga gwokoze otya ngaovunami osobole omugumikiriza namala okuvuga embalasi ye bwamaliza nafaayo nawe nokola otya omubaka abaana hasani huseini bazanyanga ngaomubaka akulembedde nabantu muki nga bakulembedde muswala tekirina mutawaana ebyonoona eswala biri bisatu embwa naddala enzirugavu senge kuyita mu maaso eswalayo ogiddamu oli abuuziza mwana muto omwana omuto talina nsonga toli wamu naye ŋŋambye embwa enki owookubiri ye mmwe owookubiri yani ye mmwe omukazi yenna akiika mu paalamenti tayita musaaze mu maaso bw'oyita mumusaaze mu maaso gwoyiseewo musajja oba mukazi eswala ebanfu agiddamu ng'ali mu paaliyamenti oba nedda kasita abeera ng'ali yatandika okugenda mu paalamenti okukiika kitegeeza omuntu omuki omukulu temuyina omukazi ayisazaamu eswala omukyala agenda mu nsonga bw'ayita mu maaso g'omusaaze geswala eswala agikola atya agiddamu tegerekese bulungi ekyokubeera nga yataddewo sitira bw'ayite no mumaaso ga sitira ekigambo kisinga okutebekerako omutima gwange kubeera nti bw'aba ayise mabega wa sitira tekirina nsonga naye abawalimu abamu bakiraga nti ne bw'aba ayise mabega waki wa sitira naye sitira eriwo kubeera nga ewonya emitawaana egifaanagana bwe gityo tegerekese bulungi neowokusatu nekyokusatu embwa enzirugavu omukyala asulumba ne alkalbu alaswad walhimar naki
nendogoyi naye izo temusitira kuziraba temusitira kuziraba so ebidisa muswalanga nga biise maso gwa sala biri bimeka omwana omuto takola atya omwana omuto talimu wallahu aalam omwami wange mushiriku bwenavaayo yansaba mudize amahale ge nina ensobi nga mudize amahale sheki mudize amahale ge owo n'obubi bwe obufumbo bulina engeri ssatu waliwo obufumbo obusattulukuka bitalaak nakubeera nga omusajja yatadde omukyala tegerekese ne wabeerawo obufumbo obusattulukuka bilkhulu ng'omukyala yeyayambuludde omwami ne wabeerayo obufumbo obusazibwamu kyebayita fasikhu nika kati obufumbo obw'omu ku bafumbo ababiri nga mushiriku bwabugaanirako obufumbo obwo busazibwamu obufumbo obwo bukola butya busazibwamu tebubeeramu khulu'u wadde ki wadde talaaka allah akuvunaana buvaamu bw'oba oli musajja ngati mukulu genda genda bw'oba mukyala ngati mukulu olemedde ku bushiriku bwo nze ngenze ewaffe obufumbo obwo bukola butya tofusaku busazibwamu era wandibadde tolina nsonga obutamuddiza kantu konna naye abashiriku babi abashiriku baki babi aye n'obushiriku bwe oyinza okubanga gwe tosobola kugamba bantu naye nga gwe obukola otya manye abakazi musirikira bingi ono allah amusaasire nga yanywera naye abasinga muguma muguma mulenzi alekeka anti abaana kulira naye ono yaguma kati okuwona obuzibu bwe osobola okumuddiza amahalega ate baba wammeka busente sente nasalu allah alafuwala afya bwoba osobodde obumuwa bumuwe obeere nga oli kirini ku ye nga tagenda kukutambuza oyo akyali mukazi wange oyo akyali mukazi wange twala tugende wallahu alam senga nsoma aya mu qurani bulijjo mbanga asomye azikari okusoma qurani oba osomye aya emu oba ogidiŋŋana oba osoma nyingi oba asoma suura okusoma qurani qurani mima yuhikaru bihi llah kyekimu ku ebyo ebijjukirwa nakyo ani ebijjukirwa nabyo allah subhanahu wataala era omuntu asoma qurani abeera min azzakirina lillah abeera mu abo abajjukiraani abajjukira allah subhanahu wataala mu butono bw'ekigero ky'osoma n'obungi bw'ekigero ky'okola otya kyosoma kubanga alquranu kalamu llah quran bigambo byani bya allah wallahu alam assalamu alaikum shekhe wewala otya kabandabe allahu akbar wewala otya kabandabe wewala otya kabandabe kulwanyisa mutima gwo okubeera nga ekintu kyonna kyogenda okukola obuzibu buva mu kusasulwa obuzibu bwe mukukola kutya mukusasulwa buli muntu alina kyakola aba ayagala asasulwe naye okusasulwa gwe buli kyonookola bw'onojja obwongo kukusasulwa kw'ebitonde bw'onojja ebirowoozo byo ku kusasulwa kw'ebitonde mu ebyo by'ogenda okukola oyinza okukomekkereza nga ikhilaasi ogifunye omuntu ayagala okumulaba olowooza ayagala ki kumuwaana kumuwaana kati gwe buli onojja atensoni kukuwaanibwa kw'ebitonde ojja atensoni olina gyojjo giteeka ewalala atensoni olina gyojjo giteeka ewalala era kyova olaba ebintu ebimu birimu hikamu olw'okuba obulwadde buno bubaluma nnyo obulwadde bwaki bwarriya kyoba olabanga eswala yammwe buli gye yeekoma okwekweka ku maaso g'abantu gyekoma okusinga okubeera ennungi eswala y'omukyala gy'asaalidde mu ddiiro
ekira gyasaalidde mu muzikiti, ate eswala gyasaalidde mu kisenge, ekira gyasaalidde mu ddiiro. Bulijjo gyakoma omukyalo okwekweka ku maaso g'abantu, naam, gyakoma okubeera nga ibaada ye nnungi. Buli ibaada y'omukyala gyekoma okusemberera ebitonde, omutima gwe gye gukoma okubeera ku risiki. Nze neewuunya okumanya byewuunyisa omukyala gyewa omubaka sallallahu alaihi wasallam nagati, ya Rasulallah, nsaba kusaalanga naawe naye ng'asaba kusaalira Masjidu Nabawi mabega wa mubaka sallallahu alaihi wasallam mu muzikiti ogwo Hanifa mu muzikiti ogwo eswala gy'osaalidde mugwo esinga eswala z'osaalidde mugutali gwo eswala lukumi. Naye omubaka yamugamba nti osobola okujja n'osaala naira ugati wa buyutu kunna khairu lakunna, naye era nyumba yesigala yeki buli wonoonwanyisa omutima gwo kw'ebyo by'osobola okufuna mu bantu, mwekyo kyokola kiyinza okukusembeza kukubeera nti ate olulunkanira okubeera nti asasula ye Allah. Ekyokubiri, gezaako kweka ibaada zo ku bitonde. Ibaada gy'osobodde okukweka ku bitonde gikole ki? Gikweke. Senga ekwekebwa gikole ki? Gikweke. Kizibu wali omuntu okusaala ekiro ng'asaala bamulabi. Tekisangika. Tegereka bulungi. Kyobola nti Allah yagati inna alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Abantu abatya Allah mukyama, abantu abatya Allah mukiki, ibaada z'osobodde okukweka zikweke ku bantu, ojja kubeera ng'owonye temptations eziva mu bantu. Wallahu alam. Sheikh oyogedde ku ky'okusoma Qur'an mu baasi mu baasi, waliwo nozyasomeseza okusoma Qur'an mu baasi, naye baasi ezisinga zibeeramu music, zikkirizibwa okusomera mu Qur'ani nga kuliko ennyimba? Soma mu ddoboozi lyo, soma mu ddoboozi lyo, kute Qur'an yo mu baasi oba mu nnyonyi, bwoba osobola okusoma Qur'an yo. Alhamdulillahi alladhi أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ذكري اشكرو تشايو كوبيرا ولولي ميكولا روتيا رونيانيا اتو وليا بين الذكري استاري الذكري اتو داو ربني مول الصلاه سمعت شيكو روتيرابا bwombuuza nti okola kinti ndikwazikaali enzaawa ebyo nnoba naab'obulaadi eno nemumbuuza anyumya naye no bwakasika leero bwafunye buno obwa digito mwamaze masaali bw'ogambanga nti oli kutendereza Allah kakasanga nti olubiri olukola lutya lunyeenya. Omubaka kye yagamba sahabiyo omunamuga ti la yazaalu lisaanaka ratban, olubiri olubeerenga ebbanga lyonna lutoobera nga terutuula min dhikirillah, olw'okujjukira ani? Era ibaada eno ey'okujjukira Allah y'emu ku ibaada ezisobola okubeeramu ikhlas, nti osobola okubeerawo ng'otendereza Allah nga naakuli okumpi tamanyi nti okola otya. Ono tawulira byenjogera nenga nga nti subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Senga osobola okuvaamu eddoboozi gwe lyeweewuliza fabiha wa ni'ma, naye olulimi lwokakasa nti lukola lutya lunyeenya, olw'okutendereza Allah okukokola otya otendereza. Kitegeeza nti kisoboka mu nnyonyi, kisoboka mu baasi, kisoboka mu train, kisoboka ng'otambula awo, kisoboka mu katale, kisoboka wonna wookoza otya wooli. Ate nno omubaka
ombaka yagati alaikunna bitasbihi mwenna abachala ibada yo mujye kwate konyo mwe kwate nyo ibada yo kutendereza Allah ebigambo subhanallah alhamdulillah Allahu akbar nagamanti waliyaqudna bil anamil waliyaqudna bil anamil bemba mukora ibada yo ombaka yagati mujibarenga nenweza mwe wana wali wensobi abamu mutendereza na biseke bya nyingo bino ebiseke bino nayo baka yaganti bil anamil jamu unmula karuke bayita unmula kati tugatuteeka wano obulabi obwo zino zibayita anamil ombaka siyabalagira mwe naye mwe mukozesa muno mubufunyiro mubufunyiro mwe muteeka muno Ode bulungi kati ati mwagezi ne mufuna obuladi buno obwa suna tugende na salomara afu wala afya obuladi mubuleke obuladi mbukole mutya ombaka byalya abagamba lwaki mukole ekyo yagati fa inna hunna mustantaqatu enyingezo zigenda kwatuzibwa yaumal qiyama Allah zatu zenga ziba wako obujulizi tegere kese buru wallahu a'lam seka jiribabu entufu yeruwa ha kusibwa lero chefe wemba nene mbuzi emu njiki nga nino maana mle sikizo musa ilakika jiribabu entufu Sheikh Habibu muri kudamu kola darusu insha Allah ajajiba simesa niyo sobala jitegera bishurutiha nobu kwa kulizo bwayo jilbabu inobu kwa kulizo munana Sheikh Muhammad bin Nasiruddin al-Albani yajiwanika ke kitabu kiramba bakita jilbabu al-mar'ati al-muslima nendo za tuogereko nga bubili busatu mulaba mutya kubaye kile muti temoja kunyiga abaye kile tugambye tuogera kugwe watu gati bo bumanya oboli awo nogena ngotereza kachi kamukamu insha Allah tegera semuru ete ko kubange buno mubiri gwonna okujja ke kyenyi nebibatu byo aonge hiyo ago makinga tuli wamu tugende ko kubiri eteke tuo kuberanga pabufaba ngangazi ngate kutipa la tasifu hajmaha ngate tuwundira tetute kululira mubiri gwo gwakula gutya Nawe yiyawo jitikinze Nawe yiyawo ujikozotya Ete kwa kuba ngatetenda Nkula ya mubiri gwo bwe gwakula Kubange eriwo kubika ebyo oleme kutufukira kizibu Si fitting Kati ate kuji watunze ate nojongere kizibu kye nnini Ejo chakumeka. Ejo kusaku. Ete kwa kubanga tetangala. Tetangala. Tugere kuchokuna. Bita niso karubamu. Tuangere chokule tulekeyo bina. Okay. Ete kwa kubanga jilbabu entufu. Jilbabu entufu eriwo kuma bya kwewunda byo. Kati nayo yenyini teteko kuba ya kwewunda. Jilbabu entufu eriwo kuma bya kwewunda byo. Wala yubdina zinatahunna. Kati ebera wo kukuma zinataka. Kakati ate Teste beranga ate yo ye nyiri nyiri ye zina. Teberanga yo ye nyiri nyiri ate cheki. Kwe kwe wunda kwe nyini.
Eyo njini jo yamba dokwe wunda na yuba gabat na yuti bike. Tuwagala kuona chizibwe chodi. Na chino chati ikiribu nyo, ete kwa kubanga tegenze kwa kawowo. Mukazi ya uyonga unya burunji. Uya unye di. Unya bichi. Tegenda kwa jiribabu, tegenda kwa kawowo. Kubanga ilabu urejiteka kawowo. Ayuma muraatun. Omuchara yena istaatarat. Yefuwa kawowo famarrati ala qaumin nayita kubantu liyajidu rihaha nibawulira kasent yako that good scent smell fahiya zaniya afune chonono cha bwenzi bikarubi etekwa kubanga etekwa kubanga kabatika kumeka kukakutanu akomukage etekwa kubanga sepa anagana angoye zaba taliba silamu nebi lala nasalullahi afu wala afya banange muakika umano mulenzi asunna fil akika umano mulenzi mbuzi meka mbuzi biri warriwaya sahiha mbuzi biri obendi gabiri erenjo gela hadithi riwaye ntufu kubiku hatakana no kusala kwa nabi sallallahu alaihi wa sallam anga salida basukurube riwaye ntufu ye kube rati ya basa lile mbuzi meka meka biri biri riwaye gama ti ya basa lile mbuzi mwemu riwaye yonafu shadha botujiita hatha inda ulama il hadith Eliaba manyi abake kufumba manyi be ba hadith zani zombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa sunna al fi'liya enkola ya nabi sallallahu alayhi wa sallam wa sunnatul qawliya nabi gambo bya nabi sallallahu alayhi wa sallam bila ambika kumwano mulenze mbuzo bendiga obachinta bulimeka biri kitegeza ati obato naweza biri obato nawa funa busobozi musalira mwana mulenzi aqiqa wallahu a'lam ayagale echo gendo some mu kitaba kiita al insharahu fi adab an nikah ya abu ishaq al huwaini esongeyo yajirambula bulungi naleta hadith ezo naziranduka butabu zifanagana wallahu a'lam leza nechino ajakula baseka Seka saba kunzira mu hadithi mpola mpola kuba wazo yosikojeki yesi wandise hadithi ki hadithi mpamu ndoza ajakusomi ha hadithi ya abu dhadi oba abu za muwa ya muwali mulala si yangi adwewa hadithi ya abu dhadi mpamu sioso jamula abu dhe muwali neka tuatatula zikura mbisho mwa kuna abu dhe bana iguze yuwa kebiji kebiwewe lika atuna abu dhe kubende Sika cha simiwi ya alaba, itali kika. Na hendo uza tuyukume chap chap. Wakuanza hewe simi somole vyo kwa nukula chikirizi wate chikirizi wabini nemerera. Haramun. Basajja bakuru ni bakazi bakuru baga angati. Haramun. Haramaini. Haramun. Haramaini obwerere bw'omuntu yenna mwami oba mukyala bukozesebwa mu ngeri yesi ate engeri ey'okubiri tekyalabikalabika ne Uganda terabikangawo wabula engeri eriwo eri egi gisange mu suratul mu'minun walladhina hum lifurujihim hafidhun kuma obuki obwerere bwo illa ala azwajihim okujjako kuki kumwamiwo okujjako kumwamiwo eyokubiri yali aganti au maamalakat aimanuhum jengamye tuwanotekole teriwo era terabikangawo Allah aganti fa innahum ghairu malumin mungeri yeyo mwokka mwotalina musango mungeri yeyo mwokka mwotalina muki yagamba nti famani butaga wara adhalika
anasangibwa akozesa obwerere bwe mu ngeri etali eyo, faulaika humul adun, abo be balumbagana ne babuuka ensalosalo za Allah. Simanyi ali masturbation, simanyi abukozesa mukazi ku mukazi, simanyi abukozesa musajja ku musajja, simanyi abukozesa ku nsolo, simanyi abukozesa ku vibrator, simanyi abukozesa ebyo byonna. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Tegerekese bulungi, wallahu a'lam. Ate nekyo masturbation yeyina ogeza okutunuulira bwera bwekituuka ku basajja mutawaana munene nnyo, bwekituuka mu ngeri ey'obujanjabi n'okulwaza birwaza, n'okulwaza bikola bitya? Birwaza bya bulabe. Nasalullah alafu walafia, wallahu alam. Nawe wali muto, masha Allah. Omuwala omuto n'omukazi omukulu bonna babata. Oba muwala muto oba mukazi muki, kwega kino ekyamuwala muto ereme kubeera nki abere kubeera nnyo nsonga. Oba muwala muto oba mukazi muki, mukulu oba mukadde, nga bwe bamuwasa omuto n'omukulu naki era n'okubata bwe bakola batya. Naye enta gyetekeddwa okutunuulira egwana ebeere ya buki? Egwana ebeere ya buvunaanyizibwa. Si eyo wange nkutadde sikusangawo. Owange ono nga muwasa era si bwoti bwe wakuba essimu ti owange nkuwasizza jangu eno. Nga bwe wamuwasa bwoto bwe obaogenda n'okumutokola otya? Akwata amakuba amatuufu agende eri baki? Abazadde be bwati ono jali yamukoze ntya? Mukoye mukomezaawo. Tegerekese bulungi. Tetusuula busuuzi baana b'abantu mu mayumba mu ngeri efaanako bwetyo. Twalaaka talina buzibu, tewaliwo gwe basibako mukazi, saatera tebalina gwe basibako musajja. Wabula fa amsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Omukyala beera naye mu bulungi, ne bwe kuba kwawukana naye yawukana naye mu ngeri ki? Mungeri nnungi. Era abo abafaanagana bwe batyo ndi mabega waabo abagamba nti gamba abazadde bamuyite, bwagaana ne bwe kiba kyetaagisa mumuwaabira mu mbuga z'amateeka, genda ku poliisi omuripootinge bamuyite, bwe kuba kuta akute mu ngeri yeki? Bano abaana b'ogenda okusigaza ogenda basigaza otya mu bintu? Nage nagenda yokeeyo mu bintu ebinyumira eyo waliyo ekigambo ky'okugamba nti omuntu ayawukanye n'omukyala naye wakati waabwe waliwo ezzadde, okutunuulira ezzadde lino linaabeerawo litya? Ekigambo ekyo nkisiima mu busiraamu gye kiri ne mu ngeri eno eyaffe ey'amateeka ga Uganda kikola kitya gye kiri. So eitha amute mu ngeri entuufu ennungi batukene okukkaanya bano abaana be bazadde bombiriri babeerewo batya, bwagaano kikola bulungi ne bwe kiba kgenda mu mbuga z'amateeka kola ki? Wallahu a'lam. Tubate ffe tutina nsonga, badde ewaababbaaba ebigambo by'omuwalimu oyo ujabiwa Arua Shadi ya Lazewa eyo jabiwa shadi yao ba Hanifa wali yao mulabye kalaze uyu olwokusatu insha Allah. Ebibuuzo ebisigadde wano tujja kubyanukulira mu daruswawo
biithinillahi tabaraka wa ta'ala nchikiriza